Yes, cool project media atumatunga Bobi Wine achayongede obusungu eri abataka aba Buganda abavuddeyo atumatune besa mudene ne bagenda ne basinkana jeno Museveni obusungu buno atumatu ogenda okuchetegereza ngati bwabulo no yagenze atina abasubiza obuwumbi bwa dola $2.5 million yabasubiza mu mwezi gwa July ngambo mwatu agenda kuba abukwasa bana bataka ngolobe gulire ettaka ne webuza bano bataka bebanyini ttaka lwaki ate abawo musimbi ate begulire ttaka ne webuza ebintu nga bino nga kiragira ddala nti abataka bano bagenda kubanga ate mwatu batunda butunzi ttaka eriyo mutanda era bino byebimu kubyanyiziza Bobi Wine. Ila utunulina abantu abenja ulo wabadeyo omutaka walusimbi mbira zocha ononga yakulira chika chefumbe ilanga yabadeyo baza jeno Museveni umbu okukuma cheba ita edembe mu region ya Afrika era mumbera yemu wabadeyo nomulala amanyiduanga yabadatu wala chinyomo kirani omukulu ono amanyiduanga omutaka na chigoye ilangono ya tuwala chinyomo kilan na yavudeyo yebaza ate tibwabura mbu ate yebali kubanga yalesewo enkwatagana eno wakati wa Buganda kwotadde ne government ya tibwabura era navayo naye nasaba nagamba mbu 85% of ettaka eriri wali echasa kigambibwa kuba nti National Forestry Authority yalitwala naye ate nasaba tibwabura ettaka eryo libaddizibwe abakinyomo bino byonna byabadde mu meeting ngate basisinkana tibwabura nenga meeting eno tiyasanyusiza abantu abamu olw'ensonga nti yabaddemu kye bayita benefits bano abambuli omu yabadde agenze kwesabira bibye ate ng'ovudde ne ku ekyo bano abalala abamu babadde bagenze ate kutamikago n'omukulu tibwabura azenga bulijjo ayagala openetratinga Buganda Kingdom ng'ate mwatu tayina nnyo omwaganya na authority ne kati bano abataka batunze Obuganda ng'ensi yonna eraba bweti mu matumbi g'ekiro gye bagenze omusisi kanida so ebintu bwebityo bwebichali nenga ku project media nagamba osokanga no likinga video atemotone tweyongerayo omupya no subscribinga.